Olwaleero biidhinillahi subhanahu wa ta'ala nga tweyongerayo n'omusomo gwaffe era nga tusoma ku weekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga tugenda kuyingira mu kitundu kyaffe eky'olukaaga mu abiri mu ekimu nga tusoma ku oyo eyasembayo mu bannabbi era nga yasembayo mu babaka. Nyongera okujjukiza nti bannabbi baali 12 ate ababaka baali 3 mu 13. Naye ku miteeko egyo gyombi ye yasembayo. Mukama waffe Allah subhanahu wa ta'ala yasalawo amusembyeyo ng'akimanyi nti omulembe gwe gwe gugenda okuba omuwanvu. N'amuwa okunnyonnyola nga yasobola n'okunnyonnyola ebyayita naye nga Allah abimutegeezezza ng'ayitira mu kitabo kye ekitukuvu Quran awamu n'okumubikkulira nga bwe kiri nti ye yennyini ow'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba bannabbi bannange abansooka mu mulimu gw'obwannabbi mwana wattu Allah subhanahu wa ta'ala yabawanga kabonero ke baatwalanga eri abantu baabwe ne balyokka babakkiriza kyokka nze omu bwe nti n'abeera nga yambikkuliranga bubikkulizi ebyo abyogera ye w'ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kati ye gwe babikkulira omulembere gwe gwali guteekwa okulagibwa eby'emabega okuviira ddala eyo Allah ng'atonda ekkalaamu okutuukira ddala Allah subhanahu wa ta'ala lwalizingako ensi eno ate eno nekitakomaawo n'anyumya n'ebigenda okubeera mu bbaliro awo n'ayitawo n'agendako ne mujjana ne mmuliro sallallahu alaihi wasallama yali wa muwendo nnyo wa kitiibwa nnyo era nga ffe abamugoberera tuteekwa n'okwesunako kubanga twafuna ekkula ery'omukulembeze olw'okubanga tuli mu kanyomero akakwatagana n'ebyamagero tuyingidde ekyamagero kyaffe eky'19:22. Ekyo nno tugenda kutunulira ebigambo nabbi sallallahu alaihi wasallama bye yayogera ku Muawiya mutabani wa Abu Sufyan n'okumusabira kwe yamusabira ate nno mwattu byonna ne bituukirira. Kye nsookerako kwe kutegeeza Muawiya y'ani. Muawiya ono yali muvubuka ng'azaalibwa abazadde ababiri ng'omu bamuyita Sakhar mutabani wa Harbi oyo nno yoyamanyiddwa ennyo nga Abu Sufyan. Abu Sufyan liba linnya nga bagamba nti taata wa Sufyan naye amannya ge gennyini ye Sakhar mutabani wa Harbi oba bwe tuteeka mu Luganda ye Lwazi mutabani wa Lutalo. Omusajja oyo yazaala omuvubuka ono eŋŋwaŋŋuli ayitibwa Muawiya mutabani wa Abu Sufyan era nga bw'okiraba radiyallahu anhuma Allah yabasiima bombiriri. Muawiya ono maama we ye Hindu binti Utuba. Omukyala oli gwe mujjukira oba gwe nabasomesaako eyawera n'agamba nti Hamza nga bwe yatta taata wange omuto nange ŋŋenda bw'alibanga attiddwa ŋŋenda kujjamu ekibumba kye nkirye nga kibisi. Omukyala oyo Hindu binti Utuba yali mukyala wa Abu Sufyan era yazaala omulenzi ono gwe twogerako ayitibwa Muawiya. Oli Hindu jjukira ekibumba kyamulema okulya naye bambi yamulumako akanyama n'agamba nti era sigendera awo n'akassa mu mubiri gwe. Olw'okuba yakateeka mu mubiri gwe nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'atuuka awali Hamza mu lutalo lw'e Uhudi n'atunula Hamza engeri gye bamusazeesaze n'agamba nti ani akoze ekikolwa kino ku Hamza kubanga yali taata we muto nabbi n'anakuwala ku musajja yali ow'amaanyi ng'ate yali ayamba nnyo obusiraamu naye bannange enteekateeka za Allah ziri wala ayinza okukukozesa ekintu naye ng'ate awo w'agenda okuyita ataakuwejjana. Kyewuunyisa nnyo okulaba nti omukyala ono yagenderera kuwoolera ggwanga naye ate yafunirawo ejjana. Yagifuna atya? Kwe kubeera nti nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti omukyala ono eyasaze Hamza n'ajjamu ekibumba bw'abanga yagaayizzaako akanyama konna n'akateeka mu lubuto lwe omuliro tegugenda kumwokya kubanga omubiri gwa Hamza tegusobola kukoonebwako muliro. Kati n'oyo omukyala tagenda kwokyebwa muliro naye kati laba kye yakola ate Allah n'ayisizaawo omukyala n'abeera ng'aluŋŋama.
irachi uvora baku fathu makka gazwat fathu makka yomuku ababajja ne bawira maaso ga nabbi abachala bo tebakubanga mu kibatu bayogeranga bigambo naye omukyalo oyo yagamba n'agamba nti ya rasulallah owangu mbaka wa Allah gwe kennyini gwe gwe mbadde nsinga obutayagala mu bantu bonna mu dduniya ya Allah naye olwaleero bukedde nga gwe gwe nsinga okwagala nabbi n'amugamba nti wa ana kadhalika nange bwe ntyo bwe mbadde naye n'atamujjukiza biri bye yakola n'akireka kubanga al isilaamu obusilaamu yahdamu makaana kablahu obusiraamu bumenyawo byonna bye wali okoze olubereberye nga tonnaba kusiramuka kati n'olwekyo tugenda okwogera ku Muawiya ono mutabani wa Abu Sufyan naye nga njagala osooka omutegeere ye Muawiya mutabani wa Abu Sufyan ng'ate na Abu Sufyan amuzaala ye Swahar akati ng'ate nga ne Swahari amuzaala ye Harubu ng'azaala Harubu ye Umayya ne Umayya azaalibwa Abdu Shams nga Abdu Shamsi azaalibwa Abdu Manafi nga Abdu Manafi azaalibwa Kusayi Kusayi n'azaalibwa Kilabu Kilabu n'azaalibwa Murra Murra n'azaalibwa Kaabu olwo nno layini etambulira ddala n'ebeera ng'eyoweekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'omaliriza okwonje kwa Adinan jajja wa nabbi ow'22 kati Muawiya ono okusiramuka kwe obaka tusooke tumanye yazaalibwa ng'ebulayo emyaka etaano nabbi afuna obwa nabbi nabbi yafuna obwa nabbi ng'alina emyaka 40 Muawiya n'azaalibwa ng'ebulayo emyaka etaano ono afuna obwa nabbi ekitegeeza nabbi sallallahu alaihi wasallama yali asinga Muawiya emyaka 35 ekyo bw'oba okitunuulira Muawiya ono yazaalibwa n'aliirwa abakadde be bombiriri be nnaku nnyonnyoddeko Swahari mutabani wa Harubi oyo ne ye Abu Sufyan ate nno ne maama we Hindu binti Utuba naye lumu maama we abaatambula naye Muawiya ne yeekoona bwe yeekoona n'agwa wansi maama we n'amugamba nti Allah tajja kusitulawo situka gwe waliwo omusajja munnamalungu n'agamba nti lwaki omwana omugamba bw'otyo omukyala n'agamba nti yee njagala kulenga w'amaanyi lwaki agwa wansi alowooza ani anaamusitulawo alowooza Katonda yagenda omusitulawo naye byali bikyali biseera bya bubuyabuya era abawalabu balinanga enjogera zaabwe mwana wattu oluusi nga bw'akyogera oyinza okulowooza nti aba abula naye byali bigambo byabwe nga babiyogerera ebyo mu bubuyabuya omusajja kye yava amugamba nti omwana oyo gw'ogamba ebigambo ebyo nze ndabanga ajja okubeera ow'omugaso ennyo mugundi mu famire yammwe n'agamba nti kale tajja kubeera wa mugaso nga tafudde ku bantu be ne banyumyanyumyamu awo emboozi okutuusa omusajja lwe yamugamba nti omwana oyo nze ndaba ajja kubeera wa kitiimwa nnyo eyo maaso kati n'ebyo Katonda yabiyisanga mu bantu ne babyogera ne bituukirira naye kati awo si wendaga njagadde kulaga Muawiya Muawiya ono mwana wattu yalwawo okusiramuka naye nga kiva ku taata baabeera e Makka nabbi emyaka gye yamalayo sallallahu alaihi wasallama ng'ali e Makka kati tunuulira gy'emyaka 13 emyaka 13 gyonna okusiramuka kwagaana nga taata we wamutawaana nnyo era yali commander in chief ow'eggye ery'abakuraishi naye nabbi bw'asenguka n'agenda e Madiina n'abeerayo n'akola dahawa laba ati nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'awasa muwala wona Abu Sufyan ayitibwa Ramla binti Abi Sufyan oba Ummu Habiba omukyala mwana wattu yayangu okutunuulira obusiraamu oyo Ummu Habiba n'omwami we n'asiramuka era be baba abaasenguka ne bagenda e Habasha ew'omusajja ayitibwa Najjashi naye bwe baabeera eyo omusajja oli n'atanaswala n'ava mu busiraamu kakati y'omukyala n'aguma Allah n'atta omusajja oli ono ye Ummu Habiba oba Ramla binti Abi Sufyan n'asigala yeeyo nga yeekuumye kakati kansigale eno nze nsigaze obusiraamu bwange
era nanywera naguma obusiraamu nabunywereramu era nabiranga yatuuka okubeera nti nabbi sallallahu alaihi wasallama Allah yamulagira amuwase bwatyo n'atuma ewa Najjashi, Najjashi n'amufumbiza era yamuweerayo n'amahale. Bwatyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'awasa omukyala oyo kakati bw'amala okumuwasa kati ate Abu Sufyan waliwo endagaano ze baali bakoze ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne balaba nga zibamenya naga nti kaŋŋende kasaya ayina muwala wange. Kati nno bwe yatuuka e Madiina n'abuuza muwala we gy'ali n'agenda ayingira mu nnyumba n'atuula ku kitanda ky'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omukyala n'amugamba nti taata totuula ku kitanda ekyo, anta Najjasun, toli mutukuvu. Taata n'agamba muwala wange baakugambye ongambe ekyo oba gw'okiŋŋamba, tojja kufuna mirembe oluvannyuma lwange. Aba akyayogera nabbi sallallahu alaihi wasallama Najja yamuyitako obuyisi n'ayingira eri ne bamuwa amagezi ne bamugamba nti yangu wakomangu ofulume oyo tayagala kukulabako. Bwatyo n'atambula n'agenda ewa Umaru. Umaru n'amugamba yangu woveewo ewa Abubakari genda, ne Umaru n'amugamba nze kankuyambeko na buyambi nkuwerekere, n'addayo. Kati mu mwaka ogw'omunaana munnange Abu Sufyan yasiramuka. Naye ono Maawiya yati mwana wattu kigambibwa nti yasiramuka mu mwaka ogw'omusanvu, omwaka nabbi sallallahu alaihi wasallama gwe yakolerako umura gye bayita umuratul qadai, nga baali bamugaanye mu mwaka ogw'omukaaga e Hudaibiya, ne bamugaana nti tojja kugenda kukola umura, ojja kugikola mwaka gujja, n'ebirala nga bwe baateesa. Naye nabbi bw'ajja okukola umura, Abusu ono omuvubuka Muawiya yaliyo, kyokka nga ye obusiraamu bwamuyingira dda naye ng'abukwese taata we. Kakati lumu taata we amugamba nti wange nga ndaba ate kati oli mulebevu nnyo okusinga nga bwe wali. N'amugamba nti taata munnange nnyina ebyama byange nange byensirikidde anti omutima gwange, munnange nange bumpeereza nzekka. Taata n'amugamba nti muganda w'ono omulaba yaziiti naye nno yakusingako ate mulungi nnyo eri abantu be. Naye munnange gye byaggweera nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'amala okukola umura gye yakola mu mwaka ogw'omusanvu n'addayo e Madiina, kwe kubeera nti Allah yamulagira bajje bayingire Makka nga Allah bw'agamba mu Qur'aani ekitiibwa, a'udhu billahi minash shaitaanir rajiim, inna fatahna laka fathan mubiina, maze kati okuggulirawo oluggulira ne nkuwa n'obuwanguzi obweyolefu. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, Allah asinziirawo akusonyiwe bye wakulembeza ne by'onoosembyayo. Bwetyo nga aya bw'egenda. Nabbi sallallahu alaihi wasallama ky'ova olaba yasaba Allah n'amugamba nti ayi Allah nkusaba tolaga ku Bakuraishi olukwe lwaffe luno wadde okuluulirako. Naye byaddirira waliwo omusajja bamuyita Hatib ibn Abi Baltaa radiyallahu anhu Allah yamusiima, yalumwa nnyo ng'e Makka waliyo mukyala we yamuleka eyo ng'ate ye teyali wa mu Makka, n'awandiika akabaluwa n'akawa omukyala eyali omuwanvu bw'ati ng'addayo e Makka, n'amugamba nti okampeera abantu bange. Omukyala n'akakweka mu kitutwa mu kifu mu kigundi mu kifu mu kitutwa ky'enviiri. Kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah kwe kumutegeeza tikyewansabye ati wawulwa kisattulula, nabbi n'abayita